tugezaako ku lukuŋŋaana lwaffe luno lw'abamawulire olunaku olwaleero. Ensonga etuleese wano si ndala tuzze okubannyonnyola enteekateeka za muganda wange Jose Joblinks nga ye mutegesi w'ebivvulu amanyikiddwa diaspora yonna ne mu Uganda, era nga ensangi zino yakutta akati emyaka egisoba mu 10 ng'ali mu bizinesi eno ng'era agitambuza bulungi. Yagaziya amatabi okuva e London n'adda e Turkey na crossing over kati acrossinze to UAE, that is United Arab Emirates, South Africa agenda kukkirira n'ensi eziriraanyeewo. Olunaku olwaleero enteekateeka eziriwo si ndala za kubanjulira muganda wange Maddox Sematimba, reggae icon okuva ku Semazinga Africa, entambula gy'agenda okuba ng'atambulamu ng'akuba omuziki ne bandi ye. Era nga wano njagala okutwala omukisa guno okwaniriza muganda wange ono, nyanirize muganda wange Sebanga aliwo ku lwa Shatan Promotions, nga bano be bakiwomyemu omutwe ne Jose e Dubai ne Abu Dhabi. Then mbanjulire muganda wange omwami Joseph Kigundu oba Jose Joblinks mu kutulaba. Akadde kano njagala kutwala omukisa guno okubanjulira n'okwaniriza muganda wange reggae icon. Bw'otunuulira music wa reggae world over, ye music ayitamu message e preaching peace and love. Era nga omusajja ono, omwami ono, omuzadde ono, munnayuganda munnange ono, muganda wange ono, mukwano gwange ono, Maddox, byonna abantu mubadde Bulaayi eyo munyumirwa music we. Music wa Maddox tumugeraageranya ku luyimba lwa ggwanga, tava ku mulembe, takaddiwa okuva gye yatandikira paka n'olunaku olwaleero. Nga bwe tunyumirwa oluyimba lw'eggwanga, tunyumirwa ne music wa Maddox. So muganda wange nkwanirizaako oyogereko ne namungi w'abantu ono, omubuulire enteekateeka. Oli mu mbeera ki? Owulira otya? Kiri kitya? Mbalamusa mwenna mu linnya lya Mungu, nsuubira gye muli bulungi. Amannya nze Maddox Sematimba, songerako ndi mukubi wa miziki reggae. Yonna gye muli Dubai, Abu Dhabi, UK. Actually, tujagenda ne Manchester. Ne Manchester, by the way, UK. Yeah. Tujja kuba London, tugende Manchester, tugende mu kyalo ya. Oli manager wange. Tugenda mu ajatu Elizabeth. Kakati nze siri muntu wa bigambo nnyo, ndi muntu wa action. I will not disappoint. Atera nebaza Joblink Jose okuba nti ekintu ekyo kyogedde bulungi ekyokukwatira awamu. Nti wali abantu abalowooza nti ajja kujja muntu kinnoomu akwate ekintu kino bw'omu akivuge nti tekikola, tebikola, bitera okugootaana. Naye bw'omukwatira awamu, kati ngono bagambye an experience, kati gwali e US tukubaakuba masimu, kati nkwagala simanyi tugende ejenderere, tebikola. Era ebiseera ebisinga kiyinza okutuukira naye nga tekivuddeyo nga bwe kyali badde kivaayo. Ensonga omwami ono gy'ayogeddeko nze ngisiimye. Kati ekirala, ekintu ky'okukuba live, lwaki abantu tebakijjumbira live? Kubanga bwe weetegeka, bw'omanya nti olina show mu September ne weetegeka mu January, September weetuukira oba osobodde okukola ki? Okubikwasaganya kwa n'okola ekintu nga gye kiri, naffe ne batuwaanako eyo. Olidde yezimu ku nsonga ezibadde ziŋŋaanya okufuluma. Oli akwagala wekojja pale sitima biki, labayo live band ekiggumiza. Tosobola gamba nti mpisa Afrika omumatovu n'agenda yeka n'omulere gwe, tekiriyo. Ate n'emizigo tukuba ali live, twefeeko naffe abalala nga bakikola, baviiri South Africa ne bandi artist najja n'abakola ekintu nga kiri clean nice. Naffe twerwaneko nga bannayo okulaba nti tukuba live, tukoba ku lukoba ne music waffe tumutunde eyo. Waliwo omukwano gwange omu yaveeyo e Bulaya najja n'akomplaina, bali tebakuba music waffe, bakuba wabali. Bw'oba tokimaketinze kuba nti bakutegeera nti ebintu obikola mu ngeri bwe, era tebajja, tekijja kuvaayo. Twerwaneko tukole ebintu ebiriyo.
ne music tumukole nga mulungi batutegeere naffe tuleme kubeera nga bataliiwo. Nenze ku lwange, I will not disappoint. I'm ready to hammer you my roots reggae, lovers rock, and wait for me, I'm coming over. Bye. Teri kulanga kulala Saturday. Ate bangambye bagenda kubalina mugundi yabo ba independence. Tugenda basanga nga baawumudde. Egenda kubeera holiday. Mabe Dubai tujja. Abu Dhabi naku z'omwezi nga nyalwa Sunday. Muganda wange abakakasa wuno wano. Tugenda kubeerawo mu Abu Dhabi. Kati ate abe London enaku z'omwezi nga 10 mu Regents. Royal Regents then 11 tugende e Manchester. Exactly. Wazira toyagala muntu nnyo kucyankalanya ng'olimba ku stage. Abamu baagala okufuuwa, abalala baagala kuzina naawe. Oba kakiera lwaki enkola yo bwetyo bweri? Enkola eriwo eti. Kuba akafaananyi ng'oli mu kisaawe, gwe forwarder striker. Ne wajja faani okuva najja mu kisaawe. Abatabyononyi. Najja mu kisaawe. Oba oyagala concentratinga ku mulimu gwo, ekyakututte oluusi wasasuddwa. Ekino ekintu ky'ofeedinga abantu. Ne bwoba wabikola bulungi edda, kano k'osembayo okukola kwe bakujajingira. Ziringa nnyimba. Ne bw'okuba oluyimba oluwooma lutya, they always judge you by your last work. Kati nze nfuba nnyo okulaba nti nconcentratinga ku ekyo kyempaayo essaawa eyo. Bane temugamba nti temujja kunfuuwa. Abantu be UK. Abantu be UK. Kawali abuuza ebibuuzo. Kakati labayo. Kano kangayiseewo. Abantu be UK. Kembaddeko. Nti atera okubeera n'omuntu akwata sente abantu be UK sente mujaziwo omuntu oyo. Ekyo nkimanyi. Baziteke mu nsawo ze. Naye ateera wabawo wali nawo tomanyi nti bw'oba okooka eno oba ng'obawa operforminga naawe okibeeramu. Kale tekiba just nti tekiba myerago. Kiba kintu ky'oba oyagala kibe nga kiri fine. Jjukira abo b'okubira emiziki be bafaani be babaze kulaba ggwe. Nesente bazireeta. Era be bakuleetera omunnyo. Kawali oba mutegeera nti sikirungi kutaataaganya oli ng'abadde ali wali ng'agiyita vibe ennaku zino. Naye ate tekiganda kujja n'omulaga nti omunnyo guguno. Kati bwe ntunula eri ate oyinza okuba oweta bwoti nti ate aliwa n'otunula eno ng'ate eno ateekayo obukadde. Oba tomulaba kuba eno oba onyoola kuwoomerwa na kukitereeza oba onfuna. Kale mukwa. Naye abantu abasinga tebakkiririza mu bakyala kuba nti nabo managing talent naddala musonga oli artist na olina wa reggae mu lufunzefunze oli mu rasta obumalirivu obwo wabujja wano okuba nti mukkiririza mu kitonde kikyala. Endowooza eyo enkadde eyo bw'abakyala tebasobola kino tebasobola kino endowooza teriiwo ku mulembe guno era akitwala bw'ati aba alimba bavuga neno nnyonyi nnwanyi zijja eti abakyala oledde nze nkitwala bwe nti bw'oba osobola okutuukiriza omulimu ogwo bagukuwe oba oli musajja oba oli mukazi oba oli mweru oba oli muddugavu oba oli bw'oba osobola okutuukiriza omulimu ogwo tegedde so kale ekyobukyala n'obusajja asirooza nti kikulu nnyo mu nsonga eyo. Sebanga atuweeyo ebigambo bibiri bisatu ku nteekateeka y'awali mu kyombo kya Buwarabu batya bwe bateeseteese okurisiivinga reggae icon Maddox. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mukama mulungi. Amanya n'eddoboozi Senga Sebanga abasinga gwe bamanyi nga Kookie Robert, a prominent comedian ate era nga ndi MC. Byawukanamu obwa MC mba drivinga mukolo gwonna ate nsobola okujja nga kazanyiikirizo banga comedian n'ensanyusa busanyusa era n'envaawo. Naye olwaleero Mukama yampadde ekisa byonna ngenda bikola omulundi gumu ejjinja limu n'ebinyonyi bibiri. Nsooka okwebaza Mukama olw'omukisa gwampadde okutuula n'abasajja bano ab'amaanyi. Nzijukidde ekigambo Pastor Bugembe kye yaŋŋamba nga ntudde wano nti Mukama akusitula n'akujja mu nfuufu n'akutuuza n'abalangira. Bano be basajja abalangira ensi yonna beemanyi. Nabadde njogera ku muganda nnyo olw'amaanyi nadde njogera ku music wa Maddox. Ntunda nnyo abayimbi bangi naye
nayingidde mu kintu kya muganda wange kya Reggae Festival ne buli gwe mbadde ngamba musajja wa Katonda ono tindi ne Maddox Semanda Sematimba ng'agamba kiwedde tujja kubaayo mujja ddi so awe muyita mulangira atuukiridde bwe njogera ku muganda wange Jose era naye muganda waffe Ibrahim anjudde bulungi bulijjo taata neegomba okulabako akwateko mu bugalo amina taata so ne muganda wange Ibrahim naku zino mukiraba ekintu kikubisa maanyi naye nga ndi wano ku lwa kampani esinga gye bayita Shatan Promotions esangibwa e Dubai nga bano bategesi ba bivulu ebinene by'oyinza okuyita gaggadde so tukuba bisaawe Shatan Promotions bebamu abawoomyemu omutwe okubanga batambuza muganda waffe Maddox Semanda Sematimba ku lukalu lw'abawalabu gy'oyinza okuyita mu UAE ng'era ennaku z'omwezi 3 tugenda kubeera Dubai mu kibuga wakati mu kifo kye bayita Legends Bar awo wennyini mu Dubai bwe tunaavaawo nga 3 tugenda kukkirira Abu Dhabi ennaku z'omwezi nga 4 era lujja kuba lwa Sunday so abantu beeyo mutulindirire Shatan Promotions teri yokka eri wamu ne Sula Events kubanga zino show nene omusajja gwe babaleetedde mu abawagizi baffe ab'e Dubai abadde tayimbangako mu UAE likodi guno gwe mulundi ogusoose so kati ekintu bakitaddemu amaanyi era nebaza Nalongo ne Saalongo amaanyi ge mwataddemu okulaba nti omusajja ono mumutwalira abantu b'e Dubai abantu ba Abu Dhabi ate nga tagenda kukomaawo wokka era muganda wange Jose oba Jose Links agenda mubaddusiza paka mu abeera ndani mu kibuga wakati nayo tujja ennaku z'omwezi nga 10 naye nga tugenda kusooka Dubai enteekateeka nze gwe mulaba sikyava ku nnyonyi nagifuula bugaali oli ajja kubuuza Sebanga yategedde ati ebyo Dubai mukama bwakusitula bwe kibeera baba Maddox nze buli wiiki mbeera Dubai so nalese ekifo kye bayita Legends Bar nga kiwedde okuteekebwateekebwa okuva ku saawundi kiriya amataala kiriya baba Maddox ogenda kuyimba live engeri gyembeerawo nga ndi mulamu ebeera live so ekyamazima buli kimu kiri set tiketi abazaagala weeziri osobola okugenda ku Legends Bar abamanyi Dubai ku kifo ekyo etiketi weeziri abamanyi ku Mpombo African Restaurant esangibwa mu kibuga wakati ekyeddeira restaurant eno y'Abannayuganda era ebiseera ebisinga Bannayuganda muli akamere so mugende tikiti zaffe weeziri era bibamu ku basponsa tiketi tutandikira ku ye10 baba Ibrahim gye mitwalo 10 egye Uganda tulinawo tiketi ey'ebibiri gye mitwalo 2 egye Uganda wamu ne 2.5 VVIP Diamond so ze tikiti zaffe entuuza gye tugenda okutuuzaamu abagenyi baffe naye nga buli kimu kyonna nsembyeyo kwata essimu nga Saalonga ngamba Sebanga muliwa ne mugamba tusooka mu press conference tuli wano ku Spa wetumala Emirates yagenda kubanga etuleeta era batulinde saawa 5 ez'ekiro tugenda kubeera batake Dubai. Thank you so much. Nenga njagala okwongera okubajjukiza nti Maddox Semanda Sematimba reggae icon okuva ku Semazinga wa Africa agenda kubanga talaga era nga Bannayuganda abawangalira mu UAE guno guyinza okubanga gwe mukisa gwo okulaba omusajja ono ayimba live agenda kubeera live atambudde ne bandi ye yonna ate nga n'abantu be London still mbategeeza ku Royal Regents the earlier the better tukeereko ng'obudde bukyali tajja ate kukomawo nti mwaka gujjoba wiiki ejja ayinza okuyisaawo emyaka emirala giyinza okubanga 10-15 kukomawo so beera mu birirangwa beera mu byafaayo bye balyogerako nti baani abaaliwo live nga Maddox ayimba so nja kutwala omukisa guno okwaniriza muganda wange mwami Jose ono mutegesi wa bivulu mu London UK naye nga kati ya crossinze kati ali mu Buwarabu ne Turkey South Africa wonna agenda kubanga abaleeteranga endongo n'abayimbi ab'enjawulo eno record tebangawo of course bangi nnyo mwagereesa ne mwogera bingi Maddox tajja kujja biki n'ebigwa mu kkowe eryo so akadde kano tubuzaayo just a few hours ennyonyi ekaabe Jose nkwanirizaako mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire ensi yonna Uganda eyagala kuwulira kigambo kyo ne mu diaspora ku nteekateeka za Reggae Festival.
njagala okubuuza ku bannayuganda bonna bagenda okutulaba n'okuba nti njagala okwaniriza bannamawulire mwenna bali wano muli mikwano gyange kinneewunkiza nti mu kaseera akatono ke tubayitiddemu muzze ate nga temusasuddwa kinzizaamu amaanyi mukwano gwange omu yangamba nti weewala okukola bizinesi zitambule beera nnyo mu bamawulire kuba obeetaaga so mbaaniriza nnyo ne Martin mukwano bonna mikwano gyange era mbaaniriza nnyo njala okutegeeza bannayuganda bonna ababeera mu nsi z'ebweru oba oli Brazil so long as nti oli mu Uganda ne community tugenda kulwanako nnyo okulaba nti Maddox abatuukako ebbanga libadde neddene nga Maddox tafuluma si lwakuba abadde tayagala abadde tafuna nga bufunye muntu atuukiriza byayagala Maddox ye kuva dde ayagala kukozesa band bapromoters abalala bonna bakirabanga ekiri expensive naye mwana ttu abantu be UK Dubai bakkiriza nti kiri fine ffe tusabe sente z'oyagala so long as Maddox atutuuseeko ate ng'agenda kubeera live njala otegeeza abantu be London bonna bagenda okundaba abagenda otulaba oba batulaba nti tugenda kuba ne live band from Uganda UK be Dubai okutereezaamu tetwagala tubalimbe tetwaba wadde live band twali tetuwekekaza namba yammwe bwe tunaamala okwekakasa nti abantu gye bali omulundi oguliddako namwe tujja bawa band naye abe UK tugenda ne band okuva mu Uganda ejjudde tekwali kibuuza ate nga tugenda kitwala nti gwe mukisa gwe ngenda okukozesa ogoba CD mu UK ebeere record tieno oluva ku eno event tetuddamu kuba na CD kubanga abayimbi bangi abava mu Uganda nkozeko ne balutalo buli gwe nkoze naye abadde complaining nsuubire no keve ntandikwa y'okugoba CD mu UK tubenga abantu bawa ekintu ekituufu Maddox Semanda Sematimba personally simulaba nga performing kubanga ebbanga eddene mbadde mu UK tajjangako mu UK gwe mukisa gwange nange okumulaba kyekimu n'abantu be UK bonna abasinga bamulinze okumulaba omulundi gwe ogusooka sebo mukama wange enteekateeka nnungi eye UK bino bisi byakwewaana mpulira nti ensobi bwe ziba zaali zibaddewoko kati wendi ndi omu kubasinga okutegeka wakiri abasooka babiri so oli mikono mituufu event eye UK nyinza ogamba yajjudde dda abantu obayina it's up to you kikyogenda obbawa naye mmanyi nkwekakasa nti singa ebiri mu contract yaffe bituukirira gwe naawe ekikyo tekiriiko kubuuza kijja kutuukirira ensonga lwaki ndi mu Uganda nazze okubaawo nga nze kennyini omuyimbi muwerekera ng'agenda ku airport kyekimu ku byandeese to make sure nti omulundi gwegwe gusoose okufuluma aludde ofuluma tewali nsonga lwaki sibeerawo kubanga abanga muganda wange nkibeeremu kusinga okubeera obubeezi ebunaayira nga ndi mukola mukozi sente so tukolera wamu tuli ffenna era tubadde ffenna since yesterday abantu be UK bagenda kusasula pounds 6 eza VIP ab'oku mulyango tujja basaba pounds 5 VIP yaffe yaweddewo naye ab'oku mulyango tubakubiriza tickets weziri bajja kuzisangawo naye tubasabye ekintu kimu abantu be UK tukoze bulijjo kye mutusaba nteddemu amaanyi mangi naddala nze ne manager w'omuyimbi tuyise mu kiseera kizibu nnyo kubanga kino tukituukiriza mbasaba bakeereko bajjenga bukyali because live band kitegeeza nti nyimba ziba mpanvu nyimba zaayino ziyimba zikole ki zigweyo mbasaba bajjenga bukyali tubawe ekintu ekirungi nja kuba n'abayimbi abalamu mu UK tuyina Cindy ne Kalo Nantongo ko abayimbi bafa abaliroko MC Moze ne Oje abayimbi abo bonna balina kuyimba live olwokuba tuli ku live nabo bajja kuyimba live kale mbasaba bajje mu time sina bingi bye ngenda kwogerako okujjako okukubiriza bannayuganda n'okubeebaza bebale kutwagala ate kyensembyayo ya promoters abalala mu UK abasobola okundaba nga njogera kino bagezeko nnyo okwegatta ne bannaabwe baleke kuba nti bakola ebituswaza kubanga osobola okukola event nekumenya omulundi guno atazzeeko n'akola ka event akatuze emabega ng'ogezako bannayuganda basanyuke bajjenga mu bungi batulabe ate n'abakola ensobi netuzze emabega so ze mbasaba tukolere wamu bw'olaba tosobola kukola kintu ki tosobola kufuna bandi kati weekwate kwasobola tukolere wamu n'ab'e Dubai ngezezaako bagatta because wenjogera nkoze ne group 2 in one Americans ija tugenda kukola ne Maddox mu states nya kati bw'obanga oliroko manage promoter mu UK mu USA gwe tu contacting tukola naawe tetugenda bajja ko mirimo jambo tukola namwe mufuna naffe ne tufuna
ne tugeza kola ntukola ekintu ekirungi awo ngendo koma ne nsimbya bubebaza bamawulire manti guma mukama alina kyakutegekeddeyo ate ekisinga ekyo kyobadde okola ki kyobadde olwanira so ku ssaawa zino mukama ampadde ntambudde n'omusajja legendi owakabi gwe bayita Maddox Sematimba kati sejjusa byayita wabula kati ngenda na bino ebiriwo era ndaba nkikubye ennyo kubanga kati amaanyi mangi era kati abaali bangoba ndaba mukongojja omuyimbi si musibe wa promoter Jose omuyimbi si musibe wa Ibra for example omuyimbi ali free okola n'omuntu yenna omuwadde ekyo kye yeetaaga okusobola okuderivalinga nga bwagambye mutujajinga ku mulimu ogusembyeyo so tetukitwala nti olw'okuba after a very long time nga Maddox tagenda bweru sina bbanga ddene nnyo nga tagenda bweru nti kati azzeeyo kola nti kati ono yamukutte no okolaganira wamu kirungi ffe tukuuma nkolagana enkolagana bwesigala nga nnungi teri nsonga lwaki tukola nawe mulundi gwakubiri gwakusatu gwakuna gwakutaano gwakumi singa oba okola ebyo byenkola ki byenjagala